nkwaniriza nnyo mukabbenkana ku lwaleero kano akafa akookya akammande tutandika saa zino tujja kumala maaso eri musanga mukaga n'ekitundu nze munakyalo Kawule Sserugamba tobakubuuzaako ate mu ngeri enjawulo njagala kukulisayo gye wabadde wiikendi eno kuba gikuza ekintu kimu tiokugendakewamu kirungi naye nga benabasaba omundi ogwayita era akalowoozo wange atandikire wano kiba kibi nnyo ogula ebintu byonna byogenda okutwala ewa mukadde wo n'obigula e Kampala abe Kampala mu nsonyiwe obuduuka bwawe wammwawe bulera obuduuka bw'omu kiganda obw'ekikuumambogo buyimirawo n'abantu bagula bintu mmwe abagula ebingi sukali bw'oba ogenze mukyalo bw'oba omugula akanyama kagulaawe nyininyini mukyalo kyawe makubuuca ya mukulu Sulaimaani ojjako omuzimbye ng'omukulaakulanyiza aga ne mukadde walina kaafunye akono ke kanzijidde ku mutwe olwaleero benadde omulundi ogw'okubinja bayita akabala ebira naye kansuzizza bubi nga kanjigijja kubanga bangi ku bo obalaba mugenda gye mugenda okuziika ng'ali kagaali enfuufu emukubye ne muyitawo n'emmotoka ezidduka emisinde emingi emala okutuuka gye mugenda okuziika naye n'ogamba nti tuddeyo Leverand yazze ntanaba kujja owa kanzire mukabbinkano abe mukibiri kusaasidde okufiirwa omukadde wo Hajjati Kitalo Nnyo yatwamuzise kuba mukaaga era tulina emiramwa mingi mu program kubanga amawulire masava ebigenda mu maaso mu ggwanga bingi njagala okwaniriza ennyo omukulu Lutamaguzi Ssemakula memba wa paalamenti omu ku bato si bato lwakuba myaka gyokka naye bato kubanga mupya yakasooka okujja kisanki ekisoose ekya Nakaseke South naye mpuliza bakutumira abeeyo bemapiseeyo tubuuzeeko mukama wange neyanziza nnyo ssebo mukama wange mukulu Sserugga nga bwe babagambye nze Lutamaguzi Ssemakula omukiise wa Nakaseke y'amaserengeta nsooka okubuuza ennyo ku bantu b'ewaffe abanfuula kyendi ab'Ssemuto ab'Ekapeeka ab'e Nakaseke Kaasa Ngombe akaalo kaffe Matendo Buyungwe nemba kubiriza naddala abavubuka abalaba bukedde TV essaawa zino biseera byakkola mbasaba mwekalakaasize mu nnimiro nga mulima nga mukola abamu era kati nze naleese n'ebbayiro eyange nga munnabyabufuzi mu kyalo gye nkiikiridde Nakaseke buli munnabyabufuzi yenna ajja mu biseera bino ebyokusiga jangu ne ku nsigo tukoye ebya bannabyabufuzi k'obe wa opposition twagala oleete ku malagala ga lumonde oleete ku nsigo za kasooli ez'ebijanjaalo n'ebinyeebwa kwegamba ogende mu bantu ng'oleese ebyobufuzi naye ngeri obakulaakulanya oyogedde bulungi naye tebalina ssente nga mubawangula kakati kati nze kye nkugambye sikugambye nti ŋŋambye ffe abali mu bukulembeze si saabaagwa neffe bannabyafuzi abali mu bukulembeze oba oliwo opposition oba oliwo NRM nyongera okukubira omulanga abakulu abali mu gavumenti oweekiba Pulezidenti Museveni ekibbattaka kisusse waffe Nakaseke abantu babasengula n'olwaleero abantu 15 mukyererezi babasengudde ninga bawerekerwako ab'emmundu twebuuza abo abasengula abantu nga bawerekerwako n'ab'emmundu ne bazikiza aba RDC ne bazikiza aba OC bawa nyongerera n'okubira abantu baffe babaka bananga bali mu paalamenti naddala ab'ensonga abalemera ku miramwa bilwe jam mu house gye bayita Sugar Bill waliwo kampuni eyagala okubanga erina eyagala monopoly in terms of supply and the sugar cane growing ffe nga bannansi naddala baka paalamenti mbadde mbasaba tukkirize all sugar producing companies in terms of planting sugar canes ne mu production of sugar tuzireke Uganda as a free market economy tuleke buli kampuni eyenga ne bwe tunaakola ekintu kino ensobi enu gye tugenda okola kuba waliwo okulobinga kw'amaanyi ne tukkiriza sugar monopoly in terms of supply mugenda kukaba kyensembyayo ssebo mukama wange lwabukedde TV yaffe enzukira lwenajja nebaza nnyo mukulu Kaabusenga twajja ano tukuba kalango akafa ak'ebyokulima mbakulisaayo nnyo okulima yennyaffe era nkubira abakulu abali mu gavumenti akawuka akali akasooli ssebo gwe mukulu Sserugga ekisinza okunjagaza si lwakuba nti ompise mu programu eno naye you identify with your people okyawasigazaamu ekyalo kyewamwerimu obeera nabo mu kiganda wawa kyekisinga okunjagaza abantu amu bwe bajja e Kampala ne bali ebisiike beerabira ebifa mu kyalo
nkubira minister w'ebyobulamu w'ebyobulimi omulanga akawuka kali akasoli era olunaku lw'enkya mu parliament tusuubira ekintu ekyo okukiteesaako enjala erumye nnyo abantu ne balima ne tubakubiriza n'ekituluma nnyo president okulonda ba minister ne babeerawo nga bangi ne tubeera n'ebitongole ebikwata ku byobulimi ng'abannaro operation welfare creation president n'abalonda ba minister nenga temulabika mu byalo mukirire mu byalo muyambe ku bantu kukawuka kana akakasoli ferie wafa amagombolola anago nage nkusomedde ageekaasa ngombe semuto kapeka akawuka kalidde fenga ababaka ba parliament tulina obusobozi obuyisa supplementary ono mubaka n'abalabe tugenda okubeera nabo mu house onaku lwenkya nga bwe tutera okuyisa supplementary kubira tuyiseyo supplementary yambe ku byobulimi n'ekituluma okwogerangako obwogezi nti ebyobulimi ebaka boni yaffe yeggwanga naye nga mu bulimi tuteekamu kantu katono nnyo omuntu w'omukyalo zonyiwa wekitiibwa nzonyiwa awo nowo nakyababuuza ekyo sebonzizaako ng'omutaka omanyifu abataka wetubeera nawe erinnya oluwulya lutamaguulira amannya bwe gati ag'abataka babuuzaako bwe bato sebo neyanziza nnyo mu nteekateeka gyetwakoze puroguramu eno twalibe tulina oweekitiibwa Kalwanga subirya busujju ne ebyalo birawanyinda okwegala biganya omutuusaano olwaleero mu lubya ogeddeko tubiwulire tugala byogerako nabyo kubanga kiraliikiriza nnyo okuba nti buli ddagala lyonna likozesebwa okufuuyira ekintu ekimu nebigaana abente bali bubi endwadde ziri bubi abala bakufuuyira muddo ate eddagala lyokozesezza ligimusaamu gimuse naye opuroguramu eribandala omulundi ogujja kubana ekizibu wekiri nkwaniza nnyo abavubuka nange sobo webale kujja mu puroguramu yaleero nange neyanza sobo okunzikiriza n'okumpa omukisa gwe buuza ku bavubuka abo ne bannayuganda abatuwuliriza bannayuganda abalabi ba Bukedde TV n'okusingira ddala abavubuka bakama bange amannya n'eddoboozi ndi omulongo babiri ekityo Sarah Breeze nga nsanyuse oba neesiimye okufuna omukisa okujja wano mbabuuzeeko mbeebaza emirimu gye mukola nsaasira abafiiriddwa ate era nensanyukirako n'abo abalina ebirungi bye bafunye mpozzi njagala kutwala omukisa guno nga sineerabira kubanga akaddeko okusiibula olumu kaba katono nabwe kityo kanjogerere wano olunaku lwa sande njagala okutegeeza abavubuka ba Buganda naddala ab'Amasaka titulina omugenyi omukulu tulina deputy speaker agenda kutukyalirako nga bavubuka tulina bamemba ba paalamenti ab'enjawulo olunaku olwo nsaba tujje nga bavubuka twogere ensonga zaffe zonna bulijjo ze mutera okuŋŋamba zikwata ku youth livelihood ebizibu bye muzisanzeemu mwali agadde paalamenti eyambe etya ku kizibu kye kye experience nga tusaba emirimu ne twekanga nga tulina omulimu gumu gwokka gwa bwa CDO n'ebiringa ebyo kubanga ffe tukkiriza nti ekisobola okutuyamba si kulwana na gavumenti naye olw'okuba nti ffe gavumenti kutegeeza gavumenti bye tulowooza bye twagala erowoozeeko ng'ebyenkizo ate ebikole ate nga ne gavumenti nayo neetegefu okulaba ng'etuwuliriza bwe tutandika okufuna abantu abakulu bwe batyo abantu ab'ebitiibwa bwe batyo nga basobola okusituka ne bajja ku lwaffe ng'abavubuka nabwe kityo kiba kya buli az'amaanya ate ffe bwe twesuulirayo ogwannaggamba njagala kusaba abavubuka tujjumbire olunaku olwo tubeerewo mu bungi ensonga zaffe tuzirambike bulungi bakansala abatukiikirira ku madisitulikiti bajja kubaayo bakansala abatukiikirira ku miruka bajja kubaayo aba youth councils bagenda kubaayo nabwe kityo mbasaba tujje mu bungi ensonga zaffe tuziguse owange nabalabye abavubuka tugenda leero tugenda kuteesa ku nsonga esinga obukulu egenda kubeera ya nkiiko za LCs oziironda ozirwisawo n'obutazirwisawo omugaso gwazo n'ebitulembesezza ebirala naye wonna ngenda kutuukawo nyina obuntu bwendaba bugenda busigala twalalabye abavubuka ba pulezidenti yebadde bayise bafalansiraki bavuddeyo n'ekintu naawe wabaddeyo saali agadde gamba nti ya bavuddeyo nakyo bayabadde abayise bafalasira kikyoba omanya nti president kitaffe ng'omukulembeze w'eggwanga tekiriimu kabi bw'atuyita ng'abavubuka n'ayogerako naffe naffe ne twogerako naye gwe bw'osisinkana kitaawo bakugamba mbu kitaawo yabadde akugamba ki tebayinza kubuuza mbu kitaawo bw'owuliranga omuntu agambye nti kitaawo abadde akugamba ki oyo manya nti ayagala kukubya kitaawo kubanga ddembe lya muzadde yenna okuyita omwanamwebaza ku lw'abavubuka okulya kamuwogo si kibi ewa pulezidenti kamuwogo abavubuka mbalaba mukaagala nnyo ennaku zino ewa pulezidenti naddala mbalaba mu abava ku social media naye mbadde nkubira gavumenti omulanga ennaku ezo mbadde ndaba ffe abaka paalamenti era ono ngenda mmusaba akiikirire avubuka mu hawusi
baba deba kuata nyaba vuka kuhusimbi zebawa wabavuka. Mm. Na bala bewa feruwele na kaseke. Netu sababa kuru wabali mga vumede. Avuka bano sente ze mwari mwaba wate mwaba somesa. Atine chila ambali bazi sa mubiogu limi. Kule mekwefu uranga abavu de mu Amerika. Abazi teka mubiogu limi biafa. Kati nze njagala, elabu njagala uchirete kufuro ya parliament njaku ya ambako. Abavuka mwifocho kubakwata. Tubaweyo grace period ya miaka 5. Ezafira da. Ndoza wana bolta maguzika mu information. Kankwa ko katono. Kankwa information kubanga cho ngamba mwanyi naze. Olabika toli informed. Ndichi. Okusoka twavayo ngaba memba ba parliament ba bavubuka abatano abachikirira bavubuka. Ne tugamba nti okukwata abana ku centre za youth livelihood si kye kitufu siri eddagala. Ne tusinkana minister, ne tusinkana PS wabaddewo enteeseganya ez'enjawulo. Naye ate tetuyinza gamba nti abo abaazifuna kubanga n'abaazifuna ne baziri obuli gye bali. Nabwe kityo tuli waliwo ekigenda maaso, waliwo enkola egenda maaso ng'abo abaazifuna genuinely ne zifa nti baazisa mu by'obulimi ne zifa tubalina era tubamanyi era abantu abo tebakwatiddwa. Eri abaazifuna kati nga waliwo abavubuka abaafuna ne bakola bizinensi ekizimbe ne kikwata omuliro abamu nga babadde na wano mu kibuga ne bijjira mu butale nga records weziri abantu abo baweereddwa akaseera ka information fe tubadde tusaba government nti si buli muvubuka yafuna sente ezo nti yazikozesa bubi abasinga actually 90% avubuka babeera mu byalo wakuba mu avubuka bemula abamu baba mu bibuga bateekamu mu byobulimi byabwe ne bifa. Oba tusobola okusonyiwa abo obuwumbi omukaaga. Kakati honorable Tamaguzi, natonda genda mu byabufuzi. Kankuwekano olyoko omalirize nebyo. Omanyisi kirungi kubeera nga twogera ku nsonga ya simba bweti. Ate n'oleetamu ebyobufuzi. Kubanga bw'oleetamu akasiimo. Olwo oba obitadde mu byabufuzi. Amazima gali nti fena tukkiriza nti sente ezo tezaakwatibwa bulungi. Naye ate eriyo abaazikwata obulungi ne zifa bufi nga bw'agamba ne bazissa mu bizinensi ne zifa nga biri genuine ne bazissa mu kulima ne zifa naye kakati gwe bw'oga nti gavumenti ekigenerayizingako bw'oga nti gavumenti ekigenerayizinga egambe nti buli eyatwala sente tumuwadde emyaka 5 nga waliwo abali emubende ulira nga waliwo abali emubende betumanyi ndi ne sente tebaazifuna waliwo abakozi ba gavumenti abamu abaazirya nabo tubaleke tugambe bugambe nti bonna bonna tubawe emyaka 5 Tuso egwanga teliko malwa lero tusobola okuba waye emyaka 5 n'ababa abafiirirwa ddala ne tubasonyiwa katino fetusaba kisonyiwo ekyo kyemyaka 5 kyogamba tekijja kukola fetusaba kisonyiwo beba wa sente ezo fetubamanyi mu byalo bye waffe nga bateekamu amaanyi kuba teri muntu akola nnyo nga wa mukyalo wano mu kibuga byakugoba diiru tigundi yako vye diru. Ne bambe bate kamwa amanya bavubukabo. Sente nezita kulachi, nezita. Norwecho ngera kusaba parliament. Eyo chisibwenga resolution ya parliament. Echukozo bulungi MP wa liwa. Tugira, tubasonyi wabavubukabo. Teria ya gara butasasua. Nechila la sente mwazigaba bubiaba kuruba government. Pewa mtu sente nga tosose kumusomeza. Okay. Kateto chivalenti fezi ya gwa. Tugendo kugawa fezi mpya. Nga tumazo kubasomesa ate n'abamu sibe bazi azalibwanga ku district nti abavubuka bajjanga yo tujja milioni 2 tujja kuba wako musanvu abamu nga baba dictating n'ebyoggula kati fe tugenda bagulya mu mbizi nge 13 abalala abakulu bazirira wa okay. Information gemba dendeza abebitiba mbe yanziza munasonywa ne bananga bali ku TV nti bajja wanunga bakadda mu kibuga ebibabuza bana bingi kai ne koma ko bwenkomi iyo nsunga nkulu nnyo. Era yemu ku nsonga abantu gye balowooza nti singa LC zirondebwa n'embeera ey'abavubuka bokka abalina okufuna n'abatalina kufuna ensimbi esobola okuterezebwa. Mwogedde bingi mwenna bukyanga minisita agamba nti okulonda LC teugenda kubeera mu mwaka guno kubegera kubeerawo mu mwaka gujja.
Chechima mpisizo walo mkukushababu. Nino kulunga miakutono nyo kwenye galo kuogera kunsongeyo. Umanyi waliwe nsongezi mwezo ogerwa. Nezo ogerwa mungeri ya alwali. Olimu nezo ogerwa mungeri ya kusaga. Na ima miseru ganjagala kutegeza. Ndibweba yo sente nga zetufuna buterevu ngaba vubuka. Ngomuvubuka wa Uganda zaganyulu wako buterevu. Nti asobolo genda na atula wansi na wandika proposal ye naifuna sente na akola. Na ganyulu wa na aterera. Obulambu inebuchukira dara. Ya youth livelihood. Na yo tisingo kunuma. Obe tisingo kutulumanga waka baba vubuka. Nti ababaka abamba chituwa langa cha kubala ata. Nga cha alwali. Na uli langa buli omunga chibala atira munga buli muntu wachogele na munga buwaya gala. Na buwe chitu, olumu ye nsonga lwachi nemo kugumikiriza singo mtu ye nabaza nyira ku youth livelihood. Nsonga ya youth livelihood, teta andi serero. Na MCZ nkadenga zicha aliwo, yaliwo. Na hiyo buzibu onawe bubade, elawe tuloza antibatereze, beba koziba government. Tuloza anti youth livelihood. Ezo sente zari wane ziri waba koziba, kufanga wali waba koziba government nga balulango, nga baba kuata no bakuata. Nebamala nebabe imirira ate nebabata atera nebaddayo omukozi nebamujja wano nebamutwala wali nga batransferinga bizibu babba wano nabanyonga bamujjalo nebamuzza wali nabo kito fetulowoza nti okusoka center za youth livelihood zisigalenga ziwebwa ma district echo chimu echo kubiri abana abali nebintu bye bakola nebifanga byafa genuinely basonyibwe okay so siganti ate basasula vanywa lwe myaka 5 bajibwe ze basasula nayo kusonyibwa kitegeeza nti bwembanga nalunda nkoko nezifuna bulwadde nezifa bwemba nafuna enkoko lukumi ekyalo kinzo okufaka enkoko z'omuntu lukumi nebatamanya era mbebwa omukisomula lwogukola kubanga ndi mukozi owekitiibwa kati nkugamba nganza atudde mu ntebe neyabukedde yakabikano ebigambo bya sente mu nkola ya NRM ne gavumenti yonna muddeyo mu bitereze mu bitabo ezabakala ezabavubuka ezababoka ezaboda ezabakadde nze wange abakadde basubizibwe bitwalo sebiri kitundu buli mwezi so sagadde kusimbula abantu abo bategede kyogambe ne mudde odala mwe nabaka wa parliament ekigambo kya sente z'eggwanga ezituuka mu bantu era kyetwatandise era kyetuliko ne bompa sente olwali lusalagadde esasula nange nafunye kizi ngofisi sibonga sifunye nenja lawo tuveo kiricho balagira kugamba ekirala abaka parliament makomiyo wemba mukomiyo mu Kampala mwe babulya bisike wechitibwa lutamaguzi timu moli bamulya bisike nawo bilya nesi mbaka parliament banga biyo nechibinja cha babaka parliament abagenze bulaya bagenze kunonyereza kubuumbi omukaga bavudde mu Uganda kulembeda mukuru Katuntu bali nyenyonyi basimbudde ndozi wa mujo bagenze kunonyereza ku kampane government ya wasente ya baloya ninga lero bano mwenamba gatta lero bano bamuli kuki mukyatulowoza ko mwe mbyabisike kakati mukuru Serugo buze ekibuzo ekirungi muri mubaka wa parliament yafana na abamulonda ntere okugamba abantu nti bobo yagala okumanya ekitundu tekikwetaagisa genda Uganda wali mu parliament zobo yagala okumanya Nakaseke jangu ku parliament bolaba lutamaguzi Nakaseke obogira ngoli mutuka yoba ngoli weka anga andinze ka okay. Kubanga ababaka ababajja mu house fetugamba parliament is the summer of Uganda kakati mugamba abantu bachi abalowozaako Bible egamba kyemwasiga kyemukungula muzeyi gwanda byali mu kanzu gwe bawo olukumi noleto omuntu atasobola kwogerera gwe bawanga kasabuni gwe gwandaba gwe babuzabuza kusawe esemba ya ndaba toka abira government weka abire weka kubanga gwo mugabo gwo gwali mu lukumi olukumi jibe emyaka 5 buli mwaka bibiri byo wabifuna era oli nokukola ki okugumikiza ebyofuzi tebiri mu bya magero nga bya dini ntojja kulonda omuntu abeera wali atefira yombo bintu bijje bijjawo mu politics mulimu kusika mugwa era yensonga lwaki olaba abamu baali balowooza nti bw'olonda ow'NRM nti yekka yandyofuna service gwe totera kulaba mukulu Sseruganga aba opposition ne babeera wamu waliwo service nga ab'NRM we bali teriiwo kubanga bayimirira wali ne bagamba nti kino nga kiringa gwe wenkulidde wano yogera ku bali abagenze e Bulaaya akunoonyereza ku buwumbi omukaaga nga eyaziwayo agamba yaziwayo ne baziwa bagamba bazifuna ate parliament eri mukunonyereza sente zaffe munazeza nyina kati nze nebaza government eno nzoma inako ebyokunyiga kubanga wetunyiga abantu bakola bilala
nabamnyonyola nti omuntu waba tamanyi gyalaga buli kkubo lyako atali mutuusa kubanga tamanyi gyakolaki twagamba abantu nti buli muntu teeka omubaka ogwo walonda musootinge nga zeeyo omubuuze nakulonda naye ggwe onyamba ki bwe bajje mu kifo ky'okubasaba accountability services musaba nti mukwata ku mimiro abalala n'otandika okumugaba kenkulabyeko sikyafudde ne bamanya nti politics wa muzannyo kuzanyira ku bantu ku bwongo kuzanyira ku bantu ku bwongo kakati omuntu bakugambye yabba obumbi mukaaga bazze wali mu kakiiko ekyali badde kisookerwako kuba bonna bakkiriza nti ssente baazifuna mu bukyamu kubaga muzize waliwo gwe baali bagambyeko nti zize n'agaana nti sijja kuziza kati kiringa bw'olaba omuntu ngabbye emmotoka kondo mubbi w'emmotoka muyita kondo ne waliwo wali noomenya omuzing'oonyo mbu okuba ekkondo mbu mubbi gwe kankukuba enkutta enkukangavule kondo bamukubisa omuzing'oonyo era omukuba bw'aseka muli n'agamba ow'ekisono simulabanga kati kyekiri wali eri ekyali badde kitandikibwako muzize ssente ziddeyo mu kitavu wali naye bino mbu simanyi kubunya bulaaya abo babaka bannaffe abamu boogerako balina entonda era manyi mutulaba n'ebyo muli omuvubuka bakuyita kati avubuka bakuyita muli mukulya malaawundi gammwe mulinye ku nnyonyi nammwe mugende okugenda e bulaaya kyetaagisa abantu bameka even one individual can gan represent a country n'ekirala bano bazikomezaawo bano bamulya bisiike bano kuba bamulya bisiike abaazitwala si ntono aloot of money kati nze luli nalinga nsaba nnyo president Museveni accountability naye naye kati yatugamba ekigambo nti government is made of three arms parliament judiciary executive eyiye parliament eri independent nga bw'ogamba omuchina nti zizze ate ono omuchina tumukubiza nga bwe tukuba kondo ne tumukubisa omusekuzo ne tugamba kondo tomukubya muzing'oonyo oba tomukangavudde omukubya musekuzo kati ate bwe tutuuse kwono tukubya muzing'oonyo why so kati nze kyenkugamba ababaka abamu bafaayo ngera bw'olaba sipiika waffe aleeta ekintu mu ddiro n'agamba buli omu alina okudisikasi nga ntera okwebaza Kadaaga si lwakuba nti ndi wano sipiika wange newatakubadde nti mukwano gwange atuwa omukisa n'olemu wekka n'akugamba nti ensonga yiino yiyo mujanjule kaakati mwe buli mubaka wo najja n'asengeka ensonga nga bwakolekibwa abantu tubafaako naye mwe mufaayo kuba otuuka mu byalo eyo nkubulyeko mukulu Serugga olunaku lwaleero mbadde entambula ne neebuuza ntiye mu Uganda ki kye tukyalinawo eki kyakola bw'otuuka mu kusoma kwafa dda kwonna kwonna kwafa kati abasomesa batuukiriza nabo babaza bubaza bulamu kutuukiriza kusomesa muntu kuyita si kufuna knowledge bw'otuuka mu malwaliro n'omusawo akola kundi oba owo nange owo n'oba ofa ng'ofa si nze nakulwazizza bw'otuuka eno mu bannabyabufuzi ne munnabyabufuzi agamba nze mwannonda naye si nze naleetawo embeera oba mubeera mubeerewo kaakati era kyekimu ffe twagamba his excellency president mulyaffe nga palamenti nga kumbawumba tekituyamba kuba na baminisita bangi ng'eggwanga teriyambibwa liri bubi n'obuuza essaawa zino singa minisita w'ebyobulimi yeetala ne banne nga bakodinati nga tukoze tutya ku kawuka kano akalya kasooli n'ekiddo tukoze tutya naye oyinza okwekanga mwana wattu naye ng'ali ku nnyonyi ye ne banne eyo bali eyo bakomawo bali kuwa tisaapu zaabwe bwe bagira bati olubadiya lw'essimu bwe baseereza bati n'asoma eggwanga lireka okuteesa ebintu ebinaayamba bannansi kati nkuwa ekyokulabirako kitono kye maliza nakyo ffe nga eggwanga era bw'olaba lifaanana Uganda tulinga kati ennyumba ya nnamwandu ennyumba ya nnamwandu nga nnyini maka yafa buli muntu ali mu nnyumba kyasanga kyeyeeyisa okenda okulaba eryali eddiiro ng'abavubuka basambiramu omupiira mu ddiiro ogenda okulaba taata mu ntebe mwe yatuulanga nga naawe sigaalo ssebo atuddemukati kyenjagala okulaga nti eggwanga lyaffe Uganda okugyako nga ffenna tutudde irrespective of our political affiliations netugamba nti enonyaffe Uganda kubanga tetubaddenga n'abantu abaakajanja ffe tuli BNRM ffe tuli opposition naye mwana wattu bwe kiba kituzinzeeko tekikyayawula BNRM nabaddeko mu kyalo eyo
Gwochimayi ti abasingo kwa gire na alimu basingo kwa mbara. Engate ezi gudogo veke. Ya tupeye yu. Aba wakizi nyoba konko vee na alimu. Beba singo kwa mbara engate ezi gudogo veke. Beba ita konko supporters. Why? Ngova valida wa. Ngova valida wa honorable mbara. Ya tuumbe umbeku. Kumbanga ngava dipi na boba libubi. Atene kusinga vee na alimu. Fengava antu avali mkwanga. Bulimwali alino kuteka okugira kye bayita collective responsibility. Botuka marwali oteridwali olisanyusa. Botuka mu masomero buli somero nabadde eri president ja tusubiza amasomero awamulinanyu. Gwo olimu ababuke dembe basanyo. Wali eri president yabadde ayibigiriza abantu okulimisa obuchupa. Nze ningamba kuwa fena kasi. Tuveye. Obuchupa siwe uleto obu gaga. Njakuda kwerusi. Tulino kubera pra. Antike obadombu uziza chiriche. Kubanga chachimbu siza. Nae zi sicha manjika tukulamogu. Omulama tuwena kujia kuchigamu cha LC. Yerobo leto upime ulu unji. Ne mbaka pala mpini bafunye liru. Muko mie uwanu. Mwakavaje mvude mbiyaloje mbade. Ne uza mchafayo. Mwamu ino uinza. Omura gira omuto kufa mchitongole chena jampala. Mwami seru. Neyo zako. Echiba simbu za abantu mara mwenda kumi. Mwami seru. Mugende musange ulaya chichi. Mwami seru. Mwemutu wa kamuta. Mwemukulu na chagamba. Mwabai bulio mwemukulu wa mwado vude buji. Mwemazi mwena ngenda buku wa sakati. Chagambi chiringe chiraga. Ntibuli mtuye na ena tachafayo. Na ye tuwali demu. Eyo ndowoza ye. Na enze buwenti buwendowoza. Mwabai bulio mwemulimu ya chitabo chaba ito kungu vaga. Eri abantu bulimutu wa ine nkola yeye mirimu. Eri abantu nga ye mkungu vazi. Nga buli watu nula gamba, buli chimute chikola, chino chifu, chino chirivu echiti. Uluwa lerobo gamba nti, Minister wa Agriculture, tama njibi akola. Takola. Abera kunyonya akola buati. Nga huna lerobo luta maguziyo muku bantu waba akafuna tani zaka soli. Kujia konga kutu wazifuna echiti iwa. Na enze babili. Nafuna tani zaka soli satu. Ina nenzi gabazo, nane zigwa unga noku malate zimala. Chokache mbanyinti na ababaka abalala bakola chi. Bazifuna. Olwalero bw'ogamba boyimukano ogamba nti egwanga buli kimuntu ekikyakola obanga nakkiriza nti nawe parliament yotekola naye nze babiri okusinziira bwe manyi parliament yekola bwoyinza okubanga waliwo ebitagenda bulungi byetwagala abantu yensonga lwaki tuddayo mu bantu okubeebuuzaako byetwagala batugambe nti kino tulowooza nti mukolebwe muti oba kino tulowooza nti mukolebwe ki naye tuyinza kuvaayo n'olangirira nti egwanga terikyakola njagala kuwa ekyokulabirako wano ntera nyo kuulira abanna bya ofisi abasenga nga bawana Kenya. Kenya yetusingako, Kenya ina makolero, Kenya ekola kino, Kenya ekola kiri. Nayo okimanyi nti Kenya yatuuse ekiseera n'erangirira ekiseera ekyakazigizigi, ng'enjala egiri bubi. N'amawanga amalala ne gajja ne gajidduukirira. Ng'ate ffe Uganda nga twesiimisa Kenya fa mukama atusasidde, tuyinza okuba nga tetwatuuse. Kyengezaako okutegeeza nti eggwanga liri bulungi. Okay. Teriri bulungi kikumi ku kikumi. Naye nga litambula toyinza kungubaga. Tetunatuuka ku state ekungubaga n'eggwanga tuliweeyo. Tugambe nti amalwaliro tegakola. Kati olwaleero bw'oyogera statement bwetyo ng'omukulembeze nga waliwo omulwadde ali mu ddwaliro. Oba afune eddagala. Akitwale nti eddagala libamu ali abicupuli. Oba adduke mu ddwaliro eyo. Abantu badde baka batandika okunywa emiruluuza. Omukulembeze kyagezaako okutegeeza abantu be nakase. Tugenda komawo naye onangambe webale nnyo mukoseruga. Ono ali Kalungu Kyamuliibwa. Agamba akozesezza Dudu Fanos 2. To kill the caterpillar kutaka waka koyogerako era gambe kakola bulungi bakaita Dudu Fanos era kakola bulungi asinde kalungu katumana kugenda katono nyongo gena mulanga kamuna amaze nyete nyongo kumukaga nyongo.